tukusinza Mukama tukusinza osanidde kabaka osanidde Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukusinza nga tukugulumiza Mukama nga tukukowoola ojjo tuyambe Mukama waffe yeebazibwe twebaza Katonda nate olw'omukisa gw'atuwadde olunaku olwaleero tumwebaza oyo agulumidde ennyo tumwebaza oyo atuwa omukka gwe tussa buli lunaku tumwebaza olw'omukono gwe ogutuzuukusa buli ku makya tumwebaza olw'ebyo byatugabiridde mu bulamu bwaffe bingi n'ebimu tetubiraba naye tumwebaza nti abadde wamu naffe mu buli mbeera yonna twebaza omwoyo omutukuvu atulungamya mu buli mbeera yonna oyo atuyamba okusobola okutegeera amazima n'okubeera n'amagezi mu ye tugenda kutunuulira mu kitabo ky'Abeefeso essula ya 4 onyirwa 27 n'olwa 28 tutunuleko ne mu ssula ey'okutaano olunyiriri lwa 15 n'olwa 17 tugenda tunulira mu nsula ezo zombiriri tulina ebintu bingi bye tukola ate ebifuuse enkonge mu maaso gaffe ebifuuse ekisenge wakati waffe ne Mukama Sitaani tumuwadde nnyo ebbanga mu bulamu bwaffe Sitaani yeegulumiza mu bulamu bwaffe Sitaani kati obwakabaka bwe bufugira mu ffe olw'ebintu bye tukola olw'ebibi bye tukola Sitaani tumuwadde okwegulumiza mu masekati gaffe ffe tumanyi nti Katonda yafugira mu ffe naye Sitaani obwakabaka bwe bufugira mu ffe olw'obutategeera kiki kye tuteekeddwa kukola Bayibuli egamba mu kitabo kya Kosiya 4:6 nga Katonda agamba abaana ba Isirayiri nti abantu bange bazikiridde olw'okubula okumanya tuzikiridde olw'okubula okumanya tuzikiridde olw'obutanoonya maaso ga Katonda tuzikiridde olw'obutasoma kigambo kya Katonda tuzikiridde olw'okunoonya amaaso g'abantu ne twerabira amaaso ga Mukama tuzikiridde olw'okukola obubi Pawulo agambye Abeefeso mu ssula y'okuna onyirwa 27 agambye Abeefeso nti temuwanga bbanga Sitaani Sitaani tetumuwanga kabanga tetumuwanga mwegaanya mu bulamu bwaffe olwa 28 n'agamba nti eyabbanga alemenga okubba nate naye waakiri afubenga ng'akola ebirungi n'emikono gye alyoka abeerenga n'ekyokumuwa eyeetaaga nti eyabbanga aleme kuddamu kubba buli lwe tukola ekibi Sitaani tuba tumugulumiza mu bulamu bwaffe gwe yali ayenda ate era n'otandika okwenda Pawulo agambye nti eyabbanga alekenga okubba nate okitegeera bw'obanga ovudde mu bwenzi tobuddamu bw'obanga ovudde ku mwenge toguddamu bw'obanga ovudde ku bubbi tobuddamu bw'obanga ovudde mu bwamalaya tobuddamu bw'obanga ovudde mu kulimba tokuddamu buli lwe tuddiŋŋana ekibi tuba tuwa Sitaani ebbanga mu bulamu bwaffe buli lwe tuddiŋŋana okwonoona tuba tugulumiza Sitaani mu bulamu bwaffe Bayibuli egamba nti akola ekibi ye muddu w'ekibi okitegeera buli lwe tukola ekibi tuba tufugibwa bubi buli lwe tukola ekibi tuba tufugibwa Sitaani so Pawulo agamba Abeefeso nti temuwanga bbanga Sitaani eyabbanga alemenga okubba nate okitegeera tulina okuba nga tuva mu kwonoona kwaffe okusobola okuwa Katonda obwakabaka bw'omutima gwaffe okitegeera naye bwe tuba tukyali mu kibi tukyakola obubi Sitaani tuba tumuwadde akaaganya akayingira mu bulamu bwaffe Sitaani tuba tumuwadde akatebe mu mutima gwaffe
Okitegera bwe tuba tuvudde mu kkubo lya Katonda ne tukola obubi, Sitaani tuba tumuwadde ebbanga we yeegazaanyira wonna. Ke kaseera tulwanyise omulabe Sitaani mu bulamu bwaffe. Sitaani yeegulumidde mu mitima gyaffe n'ateekamu obwakabaka bwe olw'ebibi bye tukola. Okitegera olw'ebigambo bye twogera, olw'okufumitiza kwe tufumintiriza. So twetaaga Mukama atuyambe. Twetaaga Mukama atuyambe tusobole okubanga twambazibwa ekyambalo ekijja. Okitegera tubeere nga tufuuka omuntu omujja mu mwoyo gw'ebirowoozo byaffe. Ebirowoozo byaffe birowooza bubi, tulowooza bubi, twogera bubi, ebikolwa by'omutima gwaffe bibi. Sitaani awe tumuweerera akaagaanya kubanga tuba tetukola Katonda by'ayagala. So buli lwe tukola ekibi, buli lwe tugenda mu kwonoona, Sitaani gwe tuba tukomyawo mu bulamu bwaffe. Emitima gyaffe buli lwe tugireka nga myerere nga Omwoyo Mutukuvu taliimu, tuba tukomyawo Sitaani. Kyova Yesu yagamba nti omuntu bwe bamusabira ne bamugobamu omuzimu gugenda. Naye ennyumba yo bw'ebeera enjereere, ngamba omutima gwe gubeera omwerere nga temuli Mwoyo Mutukuvu, temuli Kristo, temuli Katonda, omwoyo ogwo gwe bakugobyemu omubi gukomawo. Ennyumba ye beeterezeddwa naye nga teri agirimu. Okitegera Yesu yagamba nti omuzimu ogwo gukomawo, bwe gukomawo ne gulaba nga ennyumba bwe yagulimu nga si bweri, guddayo ne guleeta banne 7 ate abasinga obubi ku gwo. Era n'omuntu oyo alibeera mubi nnyo okusinga oli oluberebe kubanga emizimu giri gikomyewo. So gwe bw'ogenda mu kyaki ne bakusabira n'otakkiriza Kristo kubeera mulokoziiwo, n'otakkiriza Yesu kutula mu mutima gwo, ennyumba ye beetukuziddwa naye nga njereere. Emizimu giba gikomawo, bwakabaka bwa Sitaani buba bukomawo. So Kristo ye yekka asobola okutuyamba obutawa Sitaani bbanga. Bwe tuba tunyweredde mu Kristo ne tutegeera Kristo ky'ayagala, Sitaani aba talina bbanga mu bulamu bwaffe. Sitaani aba talina we yeegulumiza mu bulamu bwaffe. So mbagamba baganda tusembeze Kristo, omutima gwo gutuuzeemu Kristo. Bayibuli egamba nti Kristo atuulenga mu mitima gyammwe. Naye bw'ogenda mu kyaki ne bakusabira ne bakuteekako emikono naye ng'ennyumba yo y'omutima gwo teriimu Kristo, teriimu Omwoyo Omutukuvu, ogenda kuba otawaanidde bwereere. Amafuta pasita gaayonoonye gagenda kubeera ga bwereere. Ebiseera by'amaze nga akuteekako emikono bigenda kubeera bya bwereere kubanga ennyumba yo njereere. So buli lwe tukola Katonda by'atayagala tuba tuwadde Sitaani bbanga mu bulamu bwaffe okubeera ng'akola kyonna. Obadde tonywa mwenge n'oddamu n'onywa omwenge, obadde toyenda n'oddamu okwenda, obadde tolimba n'oddamu okulimba. Okitegere obadde teweetunda ng'ogambye nze kanve mu by'okwetunda kangende eri Kristo n'oddamu kubanga Kristo tannaba kunywera mu mutima gwo. Tubuze kubanga Kristo tannaba kunywera mu mitima gyaffe. Essula ey'okutaano mu gundi mu Befeso, essula y'okutaano 15 egambye nti kale mutunule nnyo bwe mutambulanga si ng'abatalina magezi naye ng'abalina amagezi. Okitegere tutambule ng'abalina amagezi, tuleme kutambula ng'abatalina magezi. Okitegere ekibi kibeere kibi, ekirungi kibeere kirungi. Olunyiriri lw'omu 16 lugambye nga mwegguliranga ebbanga okubanga ennaku zino mbi, tuli mu nnaku mbi, tuli mu biseera bibi. Leka wabeewo ebbanga wakati waffe ne Sitaani, tubeere nga tetusemberera Sitaani, tubeere nga tetusemberera bubi bwa Sitaani. Tukkirize Kristo atule mu mitima gyaffe, afugire mu ffe kubanga Kristo ye kkubo n'amazima n'obulamu. Kristo bw'abeera mu ffe tumanya amazima g'ekibi. Kristo bw'abeera mu ffe tumanya ekkubo mwe tutambulira. Kristo bw'abeera mu ffe tumanya bulamu kika ki bwe tutambuliramu. Okitegeera? So tubeere bagezi kubanga ennaku ze tulimu mbi. Tubeere bagezi. Sitaani agolokosezza eggye lye naye tubeere bagezi. Sitaani ayimbudde enjigiriza nnyingi naye tubeere bagezi. Befeso agambye essula ya 4
Befeso agambye essula ya 4:14 nti temulemanga okubeera nate abaana abato, tulemenga okubeera nate abaana abato nga tuyugananga nga tutwalibwanga buli mpewo ey'okuyigiriza mu bukuusa bw'abantu mu nkwe olw'okugobereranga okuteesa kw'obulimba. Sitaani agolokosezza enjigiriza nnyingi, sitaani aweereza bannabbi be, sitaani aweereza ababuulizi b'enjiri. Naye tubeere bagezi, tuleme kubanga tugoberera buli kimu, tuleme kubanga tukkiriza buli kimu, tubeere bagezi. Bagambye Yesu y'ekkubo n'amazima n'obulamu. Bwe tubeera ne Kristo atumanyisa enjiri ey'amazima, bwe tubeera ne Kristo atumanyisa okubuulira okw'amazima, atumanyisa bapasita bannabbi ab'amazima. So tubeere bagezigezi. Bayibuli egamba nti mubeere bagezigezi ng'obwana bw'emisota. Okitegeera? Akaana k'emisota ebakaza tekabeera awo kulindira mama ako kalisa, keetandikirawo okwetakulira. So tubeere nga twetakulira naffe okumanya amagezi mu Kristo Yesu. Buli lwe tunaalekanga abantu okututegeerera, tugenda kubanga tuwaba. Ffe tujja kulowooza tuweereza Mukama naye nga sitaani gwe tuweereza. So tubeere bagezi. Okitegeera? Ennaku ze tulimu mbi. Olunyiriri lw'17 lugambye nti kale temubeeranga basirusiru, temubeeranga basirusiru, naye mutegeerenga Mukama waffe ky'ayagala bwe kiri. Tuleme kubeera basirusiru wabula tutegeere Kristo ky'ayagala. Bwe tunaategeera Kristo ky'ayagala, sitaani talina katebe mu ffe, sitaani tajja kubeera na bwakabaka bwe mu ffe, sitaani tajja kwegulumiza mu ffe. Tujja kuba tetuwa sitaani bbanga. Tujja kuba tuvunnuka embeera zino, ensi zino, ebiseera bino bye tulimu ebibi, bwe tuba tunaategeera Kristo ky'ayagala. So mbagamba baganda bange, tutegeere Kristo ky'ayagala. Tujja kutegeera ekkubo ki lye tutambuliramu, tujja kutegeera amazima ge tutambuliramu bwe tunaasembeza Kristo okubeera mu mitima gyaffe, bwe tunaawa Omwoyo Omutukuvu okutweyabizaamu, bwe tunaaba Omwoyo Omutukuvu okwegamba Omwoyo Omutukuvu okubeera ng'ali mu ffe, ng'ajjudde mu ffe. Kubanga Bayibuli egamba nti Omwoyo Omutukuvu y'anaatulungamyanga mu mazima gonna. Ye mubeezi Kristo gwe yatuweereza. So bwe tunaaba twegaba, bwe tunaaba tutambulira mu buli kkubo, tugenda kuba tubuze. Tetugenda kubeera n'okulungamizibwa kw'Omwoyo Omutukuvu. Tetugenda na kutegeera njigiriza ki gye tuteekeddwa okuwulira. Bwe tunaaba twewadde obubi. Okitegeera? So tubeere abeegendereza. Tubeere abeegendereza nga tulungamizibwa Omwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu yatuweebwa, mutawaanye bw'oba oyagala okumanya amazima. Omwoyo Omutukuvu yeewaddeyo okuweereza mu mazima gonna g'oba oyagala. Gwe mutawaanye. Kristo bw'ali mutawaanye, Katonda mutawaanye omugambe njagala kumanya kino. Awo we tugenda okumanyira ekkubo ki lye tutambuliramu. Gwe kennyini ojja na kutegeera ndi mu kkubo lya Kristo oba nedda. So twekebere munda mu ffe, sitaani aleme kubeera yeegulumiza ng'afugibwa mu ffe. Tukkirize Kristo abeere mu mitima gyaffe. Mbagambye Yesu y'ekkubo n'amazima n'obulamu. Bw'obeera ne Kristo ogenda kumanya amazima gonna. Bw'obeera ne Kristo ogenda kumanya ekkubo ly'oteekeddwa okutambuliramu. Bw'obeera ne Kristo ogenda kumanya bulamu ki bw'oyimiriddemu. Okitegeera? So baganda bange, tusembeze Kristo. Omwoyo Omutukuvu tumuwe omwaganya mu ffe. Bayibuli egambye essula ya 4 Abaefeso 3 nti so temunakuwazanga Mwoyo Omutukuvu wa Katonda eyabateesaako akabonero okutuusa olunaku olw'okununulibwa. Omwoyo Omutukuvu ke kabonero ke tulina akalaga nti tuli mu Kristo Yesu. Ke kabonero akagenda okututuusa mu kununulibwa. So muganda wange, bwakabaka ki obuli mu mutima gwo? Oli mu kkubo ki? Mbaagala nnyo, Mukama abampeera omukisa. Sitaani tomuwa bbanga mu mutima gwo. Tokkiriza bubi kufugira mu mutima gwo.
tukize Kristo afugire mu mitima gyaffe. Mukama abampeera omukisa, mbaagala nnyo mu nnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, mbaagaliza olunaku olulungi. Be blessed in Jesus name. Amen.